Saabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala, Dr. Cyprian Kizito Lwanga, yayimbye missa ku Lutikko e Lubaga ku mikolo gy'okusiibula abadde amumyuka Bishop Christopher Kakooza. Gibuvuddeko, Bishop Kakooza yalondebwa omutukuvu Papa Francis abeera omusumba w'essaza ly'e Lugazi okudda mu kifo kya Bishop Matthias Ssekamaanya eyawummula. Wano Lwanga wasinzidde n'alungamya abakristo ku nsonga z'okulonda abasumba mu ekereziya na lwaki tebaba bakyala. Bishops are always men. Mulimu oluusi abakyala bagamba nti lwaki ffe tebagira. But the church is not a democracy. Bagiyita theophany oba mwali mukiwuliddeko. Awo nno the church yayolesebwa Katonda ng'ayita mwana we Mukama waffe Yesu Kristo najja n'atandika ekereziya ye. Saabasumba era agugumbudde bannaddiini baagamba nti balimbalimba abantu n'omuzigo ogutali mutukuvu. Ogwaffe gwa bwereere era nga mutukuvu ddala. Awo nno muleme kubisibwa kuguzibwa mizigo egya sitaani. Ye omusumba omujjo w'essaza ly'e Lugazi yeeyamye okutwala essaza ly'e Lugazi mu maaso era ne yeebaza gwadidde mu bigere Matthias Ssekamaanya olw'omulimu amatendo gw'abadde akola. Ku musingi ogwo omugumu kwe tugenda okwongera okuzimbira. Saabasumba Kizito Lwanga amutise ettu lyagenda okutwalira ab'e Lugazi. Miliyoni zeezo muziraba. Bishop Christopher Kakooza abadde amaze emyaka 15 nga yamyuka Saabasumba w'e Kampala. Jingo Francis, NTV, ku ssaawa emu.